Banamu kadabaza nya kumupira ne bagumula bakunganide ku kisawe kya Seeta Church of Uganda ne batunga mu mpaka zimazo na kulamba ngazitojera empaka zino zetabidwa mu timu kaga nga bakisugu bazetise ovanyuma lokuba abanyini mwa baseta kugole mu kuwereri etebedwa Bruno Banyin wevali nyo pia na kusimula kulonge nya oh mupiira e Kisugu abamu kubazanya abaguzannyako nga kati bakola gwa butendesi mu timu ezenjawulo betabye mu mpaka zino era nga bayambye timu ya Kisugu okutuuka ku bwanguzi nga kuno kuliko James Odoge, Alex Isabili, Vianney Bainomugisha wamu nakulya emirimu kakiiko akateekateeka lijje eggwanga ey'oku ntikko ya ZAM Uganda Premier League ng'ono ye Bernard Bainaman wabula nga ye timu ye ekubiddwamu abazee ibano wakola wakadiwa wale ebibadde ebimulumba bweno ebimwatakinga nga diabetes okay sukaali pressure n'ebirala bwe bityo because of lack of physical exercises. Abatesitesi banyonyola ekigendererwa ky'empaka zino era nga basuubira nti zaakubeerangawo buli mwaka. Bannaye tunoonya kuba balamu naye tulaze nti tuli balamu okuva ku majja okutuuka essaawa eno abalala bali balowooza n'emipiira tetujja gisobola gikuba naye ekyomukisa omulungi tugikubye ate ne tugimalayo mwebale nnyo mwebalire ddala. Abawanguzi baweereddwa ebirabo omuli certificate embuzi wamu n'ekikopo.